nsanyuse nnyo okwogerako nammwe. Okusookera ddala neebaza okutusanyukira obulungi, twazze ne musanjukira bulungi n'abazinyi ne batuziniramu. Mwebale nnyo bannange, mwebale ddala. Ebisinga obungi babyogedde era siina nnyo bingi byakubabuulira, naye mbakubiriza nti byonna byeboogedde mu bikwate. Katikkiro byayogedde asembyeyo, emisomo egisomebbwa, ow'essiga tewabadde wasiga, ow'essiga yayogedde, Ssekkoba. N'olwekyo mbasaba mu bikwate ebyo byonna bye badde boogera, jjajja wamwe Lwomwa yabadde abyogera. Mpozi okwongerako ku ebyo, twagenze netutongoza omuti gwa Lwomwa. Omuti gwani? Omuti gwa Lwomwa. Omuti gwennyini si yo Lwomwa, kuba abalala bayinza okubijjamu naye ogwo omuti gwa Lwomwa. Njagala okyogerenga bwe mutyo. Mukama yeebazibwe. Mpozi omusumba ssebe weebale nnyo byatubuulidde, okubyogerako okwongerako katono ku byogedde. Watubuuliridde nti bingi, naye okusingira ddala batugambye nti twagalane n'ebika byaffe, era nyongera okubakubiriza mwagale ebika byammwe. Temuli Ssande era yeeyise nawandiga tekirimu ttabbu, wadde ojja kunkuba akaama mbuulire ddala ekituufu, naye nga ebya Ssande tebirimu, ebyekika tebirimu Ssande. N'olwekyo nze nalokoka, Mukama yeebazibwe. Tekinkwasa nsonyi kubagamba nti nalokoka n'entamwa bya Ssande. N'olwekyo ekikaabwe nkibaamu, sirabamu bya Ssande. Bwe biba ekijjawo ekityo sikigendamu. Ate olaba n'abalokola abamu, era ogenda okulaba banno ate ne bagenda awalala. Ebyo tobikola ki? Oyogera bye Yesu yagamba ati. Ekirungi Yesu gwe tubuulira, abasiraamu bamukkiriza, amadiini gonna gakkiriza Yesu Kristo. Abalala bamuyita bulala Yesu, abalala ani, naye nga Isa naye yoyo yatubuulira kwagalana nakusonyiwangana. Ombuulire ssebo owadde oyise nti Abakatoliki bawandike ku mikono, n'abasamize ne bakola ki? Ate bulijjo nange bwe nkola, kuba oba musamize nayo ddiini yenzikirize, naye nga kye tubakubiriza obe musiraamu obe muki naye kkiriza bonna bamanyi Yesu Kristo. Okujja kuba waliwo omusamize gwe nabuuza olumu nti owange gwe Yesu omumanyi otya? Nanga nti ate mumanyi bulungi, naye ne mugaali muna yayinza okukomawo okusala omusango gw'abalalu n'abafu. Mukkirize ne bajjajja obakkiriza abaafa kale, naye manya nti yagenda okukola ki? Aye tatugamba bingi, okumukkiriza agamba mwagalanenga, musonyiwaŋŋanenga, kyatwagaza. Abakulu b'ebika tetwawulamu madiini naki, naye kyetwagaza kyetubuulira kwagalana nakusonyiwa. Mukama yeebazibwe. Kwagalana ki? Nakusonyiwa. Oba oli Mukatoliki oba Musiraamu oba musamize, mulabira awo naye mwagale, musonyiwe ebyabakoze. Katonda kyatwagaza, era ndowooza waliwo yakyogedde, kyekiraga nti omanya nti Katonda gy'ali kasita okwata ebyo ebibiri. Ekirala ekyenyewo okwogera empisa bannaye, tugezeko nnyo okulaba nti tweyisa bulungi, okwagala mukirabye, naye weeyise bulungi, mube n'ensonyi. Buli kyokola omanye nti banaawulira batya. Jjajja Lwomwa anaawulira atya nti ow'ekika ky'Endiga yakoze bino? Ssaabasajja anaawulira atya nti omwana we, omusajja we, omuntu we akoze ekibi? N'olwekyo tube n'ensonyi, tukaseera nga tutya nti banaawulira batya. Naye okusingira ddala tya Katonda wo. Katonda anaawulira atya? Katonda andaba atya? Okoze kino, okoze munno ekibi, naye Katonda akutunuulidde atya? N'olwekyo tubeemu n'ensonyi buli kaseera nga tutya abatuli waggulu n'abali wansi, abaana bo. Oyinza okuswaza famire yonna ng'okoze ebikyamu, mubimanyi ebyo bannange. N'olwekyo mbajjukizaako bujjukiza ku by'empisa. Mpozi twagala okusoma bannaye, abaana musomese abaana, era mbajjukiza musomese abaana.
temukkiriza benaku zino tibikyakoma kumpiimpi mugezeeko nnyo okulaba nimukola ki mumutwala kubanga yengeri yokka ey'okukulaakulanamu ng'abaana abaganda ffe tulina okusomesa abaana baffe era okusingira ddala mubasomese emisomo gyonna obabawo omukisa gwonna ogw'okusoma mubasomese pozi twali tuguddewo engeri y'okusomesa abayendiga talina ssente bulungi ayinza okujja waliwo minisita waffe oba waali tali ondowooza oyo enjigiriza nga mwe mumumanya nti sebo tetulina baana tetulina ssente nga tulaba ki kyetuyinza okukola nolwekyo tebaba bwendiga atasomerwa kubanga mutemulina ssente mukama yabazibwe nolwekyo mujja netugezaako kyetusobodde netukikola era poze era wabadde omusomesa yabuulidde abaganda nti banaye abaganda tuli kuki tetugenda mu maaso tuli mwanyi naye kyenazuula era nti wano tetulina byakwerinda tulina okulwana nnyo okulaba nti kyetukola kyonna okwerinda tukiteeke muki mu byetulowooza kyentegeeza nti oyinza okulima olusuku lwo naye toluteekako mukuumi ayagala yennyina ayagala yenna yakola kyayagala oluusi baluloze abalogo gye bali mukimanyi bayinza okuloga oba okuteekamu eddagala ekyamu n'okukuloga bayinza okukulemesa oyinza okulima olusuku lwo oba olunza ente ezo yani bezikolako ekikyamu kubanga tebaagala olunde embuzi zo zezifa buli kaseera kubanga tolinawo security ofuba nnyo okulaba nti embuzi zo zisula bweru naye nga oziringiriza okuba nti tebazikolako bikyamu ebyo bituziza nnyo emabega tulagajja olulimi oluganda mpozi bakiyitawo kya okulagajjalira. Do you have a business trip, a study tour, a vacation, or intentions of enjoying the unique tourism sites? We introduce to you Bwooma Palm Resort in Bwooma Islands, a unique place to be for all your accommodation needs with spacious cottages, well suited in a good environment, overlooking a serene ecosystem with a rare view of Lake Victoria right from your bedroom. While at Bwooma Palm Resort, you will be treated to free sights and sounds from different bird species, monkeys, and a magnificent view of attractive rocks, palm oil plantations, boat cruises, forest walk, bicycle riding, among others. Bwooma Palm Resort has first-class conference facilities with a unique taste of foods prepared by experienced chefs. It is located in Bwooma district on the main island near the district headquarters. It also boasts of a helicopter landing pad and a playground. On your way to Bwooma Palm Resort, it's just 88 kilometers from Kampala city centre to Ky'Endiga landing site, and it's 30 minutes travel in a boat to Bwooma. You are welcome as you take the best experience of travelling on the waters of Lake Victoria with the available sailing means with either passenger boats or the magnificent modern ferry, the MV Palm. Bwooma Palm Resort has so far been a dear destination for dignitaries, including prime ministers, ministers, parliamentary committees, but above all, the Katikiro of Buganda, Charles Peter Mayiga. Abantu ba Buganda na ba Uganda bajjeko Bwooma bawummuleko. Waliyo hoteri ng'eno Palm Resort. Bintu bya mulembe. Oli muzadde ng'okyalemereddwa ku ssomero ki mw'oyinza otwala omwana wo omwaka guno? Nsonga ki ekyakulemesezza? School fees bakusabye nnyingi? Olugendo lunene ng'ebyentambula bikyakalubye? Nandi ky'onoonya essomero erinaalabirira obulungi omwana wo? Okuviira ddala ku by'okusoma mu kibiina, okuzannya n'okutumbula ebitone, ekyokuddamu si kirala. Ly'essomero lya Prudence Junior School, Empoma Mukono, lisangibwa ku luguudo oluva e Mukono okudda e Kayunga, nga wakayitako mu katawuni k'Ekisowera opposite n'Empoma Girls School. Prudence
Junior School liri mu kifo kigazi bulungi era ekisirifu ate nga lirina abasomesa abakugu ddala, ebyokwerinda ku ssomero biri gguluggulu, ebyentambula babikolako anti emmotoka ezitambuza abaana weeziri. Essomero lya ddene boarding nga mu kaseera kano okuwandiisa abayizi kugenda mu maaso awo ku ssomero. Liwandiisa abayizi okuva ku daycare, nursery paka ku P7. Ebisale birungi ddala ng'abaana abava ewaka basasula emitwalo 3 gokka ng'ate bo ab'ekisulo basasula emitwalo 6 gyokka. Abaana balya bulungi ne bakeera ku ssomero nga basanyufu. Gw'ayagala okuwandiisa omwana n'okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 1 29 92 38 oba noti 773 noti 62 21. Prudence Junior School tuwa omwana wo tumusomese togenda kwejjusa. Our dear parents, thank you for paying us school fees, and we still need your support because education is the key. May God bless you